Nsigo z'ebijanjaalo sitera nnyo okuwona ne bubuuka nga kawukuumi nga ziterekeddwa. Okwonoonebwa kuno kuleetebwa envunyu z'ebiwuka ezisobola okwonoona n'amakungula g'ebijanjaalo mu kiseera nga kya myezi 6. Wano tukuwa akakodyo akasobola okumalawo oba okukendeeza okwonoonebwa kuno nga tukozesa ebulungi y'enjuba waggulu wa diguli ya 5 centigrade okutta obuwuka buno. Okusooka teekateeka omukeeka nga okozesa ebintu nga ebikoola ebikalu obuti obutonotono n'ebisusu by'ebijanjaalo. Yala omukeeka guno wansi ku ttaka okuziyiza ebbugumu okuyita mu ttaka. Beeka ku mukeeka n'akaveera akaddugavu okukwata ebbugumu okuva ku njuba. Yanjala ensigo z'ebijanjaalo nga kilo 5 buli mita emu mu bugazi ne mu bukiika ku kaveera akaddugavu. Yanjala ensigo ku kaveera nga olekawo amabanga mu makati g'ensigo kisobozesa akaveera akaddugavu okukwata ebbugumu okuva ku njuba. Beeka ku nsigo n'akaveera akalala akeeru. Funyako ku mabbali g'obuveera bombi era obunyweze ku ttaka n'amayinja oba ettaka okuziyiza empewo okubufuuwa. Leka ebijanjaalo mu musana okumala essaawa nga 2 nga tobikutteeko. Kino kijja kutta buli kawuka konna kali mu nsigo ezo. Weewa ensigo ng'okozesa ekibbo bwe kiba kyetaagisa okuggyamu obuwuka obufudde. Tereka ensigo mu kintu ekitayitamu mpewo. Ensigo z'ebijanjaalo ezirongooseddwa mu ngeri eno zisobola okuliibwa ekiseera kyonna nga tukozesezza eddagala lyonna. Twebaza abantu bano wammanga batuyambye okola obutambi luno. Dr. Robert Mayes omusomesa mu Iowa State University, Annette Mulema ne Gerald Sebofa abayizi mu Iowa State University, Agnes Story ne Joseph Story abava mu Main First Uganda.